Mami, landlord. Landlord. Ani oyo? Nze neighbor. Eh. Bulungi. Hmm. Oli otya? Eh. Mbadde nkuleeteddeko ku bintu bino. Olina kyondeetedde muwala nga neyanziza. Kale maama nawe webale kusiima naye byagundi byambweri. Eh, eh, mbadde manyi oleetedde ah, ah, ebyambwa. Mbadde mbireetedde embweri. Ebyambwa. Ye maama. Amagumba ago. Eyani? Eyiyo maama. Bino bireetedde embwa yange? Hmm. Irinda. Si magumba gano? Magumba. Mm. Magumba ki tubadde twakamala okulya wali eh. gundi ennyama omanyi omwami wange naye yansobako aleeta enva zonna ennaku zino bamuwa magumba simutegumba nga meeru bulala ati tuva kugalyako nnyama linda kati embwa yange yegenda kulyaki kiki ogirekeddeko olwo kiki kyemugirekeddeko embwa egenda kulya magumba kambuuzewo ennyumba zino zaani zizo mhm. Embwa yange yiyo naye ng'ekuuma baani kati okwata otya amagumba aga kwayiti n'ogaletera embwa yange kiki gy'ojagaza gwe mbwayo esobola okulya bino ebintu bino amagumba okutali wadde kati yeeryeko ki tekuli wadde n'akanyama kemuleseeko kati linda obadde oyagala nkwata ennyama gyenfumbe si nyama ate no ngenda mpola ebintu linda naye no gwe ebintu olabika oyagala bitesaagala ogambye bawe yatagula aguzeyo amagumba eh. gyali oba avuddeyo gyali muyite mugamba ajje wano sagala bintu bigenda kunkyankalanya bukyankalanya okitegedde ah, tekuli yadde tekuli yadde tekuli nga mbwa yani gemuwa bino embwa ebakuuma eh, magumba ga simba eh, eh, simba yeya okutalika nyama nemuweta amagumba ameeru kwaiti kumbwa ebakuuma bwetyo obadde oyagala tumale gasiika ah, ah, sikusiika ate tonziramu bwotyo tonziramu bwotyo nedda embwa muba munagiwa mugiwe nga kuliko kanyama kalina eryako niye mwene mukwata ebigumbagumba ah, byemumaze okunuuna nomulamu byona byona bya white byona mm, ndaba ndaba era obwo obungi tebusobola kulekako nyama enyama nze njigula era naguze zaffe nkuyambye embwayo onyamba kunyumba ezange kwenyambira kunyumba ezange kwenyambira oyagala nze nfumbe enva zonna nzireetera embwayo bwebubonala mulina kuwa mbwa yange embwa yange naye etegeera embwa yange etegeera embwa eno ebakuuma embwa eno yekola security yonna owawano hmm? embwa temugiyisamu maaso muti era kituufu etegeera nga mukama waayo gwate munaye fe tukuyambye ne ani ategeera ngemagumba nedda tukuyambye wamma ne tugiwa amagumba ate kakati otuyombesa ate tetugaogambye embwa etegeera ngani kakati ku nyumba zange kuba obawe munkudaalira ku nyumba ezange zenateera kumata nenzimba nemubaka mubeereeko awo embwa eyo ekuma baawa tekuma fe abali muno era ekuuma fe ensonga lwaki tugireeta naye nokwata nakumba gwosobola galya ah, kati kakati obadde oyagala tukole tutya ah, ah, kati ebintu bigenda kukyukamu alinga atugamba mbu fe tulimba ife tetulimba ate tetulimba embwa yange etegeera Sosobola kujiwa bigumba bya white. Kati maama tukole tutya? Aha, awo wetujja. Buli mwezi mugenda kweyongeramu emitwalo egi. Jaji nawe leka ate omutwalo gumu emitwalo ebiri gya tteeka kubanga ne muba mulina musirikale abakuuma ekiro asasulwa mugenda mu zino zigundi kampuni ne muleeta b'emmundu basasula kati embwa yange yekola security omutwalo ogumu gwa mbwa kugigulira nnyama omutwalo oguno omulala gwa security yaayo emitwalo ebiri mbongezza emitwalo ebiri buli mwezi notubalirira ne bwatatubalirira ngani gwe wamateeka embwa yange ebakuuma ah, ah. era temugijogajoga omutwalo nga mukweta ng'eggulu ennyama ekoke eh, maama kakati ennyama tugikalireko tugifumbe tugireetere mugifumbe mugifumbira embwa yammwe ate alina ogifumbe laba noono yitawo tuviire omulala